Uganda, BYOGERE. Twamutusiza mu dwaliro. Dwaliro twasoka mu embera gye baamulabiramu ne balabanga yongeddo. Awali we dwalira we mperere sijja kwatukiriza linnya. Ewe twasokera ne batugaana nti omulwadde ono tujja musobola. Tusamwongereko mu dwaliro tusingako. Etumuza era ku Entebbe Road ya okuseka hospital nga omwona mugenze mwambyule ensolo banga mukyali motoka kolo lunaku bamutalwa lwali lwa kutano lwali lwa kuna remember lwa kuna lwa kutano something of that sort wetwamujeri wetwamutuza mu dwalire ekiro ekyo enkera waalo ne batulifaringa ku dwalire eddala etumutwala ku dwalire lya Segirinya'S hospital gye yasiba olwokutaano n'olwomukaaga embeera neyongera okusajjuka Segirinya'S ntandika okufuna kwegamba embeera y'okulayika nti ayina ebintu ebiva mu kutu bino bye mbabulira ge mazima lwakuba nti engeri kakalaamu oli wakerane omuntu bwakera natakulya ku mpewo engeri gy'aba yamanyire okulya ku mpewo buli lunaku oba buli saawa programu yeero yetuuka ayinza okugamba nti ye kakalaamu lwaki tazze so mugamba nti mana inange nafunye omusujja kugamba baabantu balowooza kakalaamu mwe muli oba na living things nti kakalaamu talina kulwala programu bwetuuka ateekwa buteekwa okubeerawo so Segirinya'S banga lyo n'abantu tebamulabangako nti alwadde amaze omwezi ewiiki ku kitanda olw'ensonga mwe musajja abadde abawa update dakiika ku dakiika lunaku ku lunaku ssaawa ku ssaawa ya so mu mbeera efaananako bw'etyo Mr. Update oyo musajja wattu nze kennyini nayungula ezziga nga ndaba embeera gy'alimu sinnungi kubanga omuntu yagenda ekirala ng'ali bulungi okukomawo ng'olubuto luzimbye nga ava amasira mu matu amba yafuna obulwadde obutali bwa bulijjo era eddwaliro lya Segirinya'S hospital nelimugamba mangu nyo tuyinza okukola kulifaringa ku ddwaliro ate eritusingako Subscribe to Uganda BYOGERE tuli naawe abatulaba saako n'abatugoberera jjukira nti tutambula ne Aj Karimu Mukisa omulombi w'edduwa eriwe nawenna ayina ekintu ky'otawanyizibwa oba ekizibu kyonna kyonna oli mu ggwanga lya Uganda, oli ku mawanga, oba oli mitala wa mayanja. Yonna yonna gy'osinzira okuba ate nga otulaba, tuwekubako era tuwekubagiza, ssaako n'okuba ate ng'oli mu kizibu nga tomanyi wakukigamba. Ennamba eri wansi wa screen yawo, osobola okuba ate ng'ogikubako oba ne WhatsAppinga n'oweereza message eri Aj Mukisa Akarim akulindiridde okuba ate ng'akuddamu. Mulumbi wa dduwa. Era osobola okuba ate nga nawe omutuukirira ebirooto bikutawaanya n'embeera yonna yonna osobola okuba ate ng'omutuukirira Aj Karim Mukisa akulindiridde Uganda BYOGERE yonna gy'osinzira okuba ate ng'otulaba webale nnyo webalire ddala okuba ate nga otugoberera buli olukya abantu abeeyongerako abantu abashyalinga obutambi buno wano ne wali mwebale nnyo mwebalire ddala nina abantu abagundiivu bengezaako okuba ate nga nkoonako buli olukya nina Namuddu Amina bamisimaina gy'osinzira bambi nina abantu abazidda mu inbox zange nga bali mu UAE United Arab Emirates nina abantu abajja mu inbox zange nga bali mu America abali mu Texas awo abantu abali mu New York abali mu UK mu London buza ko nnyo ku mami Robina jali UK akwagala nnyo namugamba nemugamba nti ngenda kukyaliza kwano ku Bangoonza nangamba nti mami omusajja omungamira nti akwagala nnyo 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 bane mami Robina nange nkwagala nnyo mwebale kulayi kanti mugoberera ensonga naddala ku mukutu gwaffe guno gwa Uganda BYOGERE okay nze kakalaamu de answer ntambula ni Aj Karimu Mukisa alomba dduwa eri abantu benawe n'abatawanyizibwa ebizibu ebyenjawulo osobola okuba ate ng'omutuukirira ennamba eri wansi wa screen eyo osobola okuba ate ng'ogikozesa tobeera awo ng'olina ekikutawaanya naye ng'ate ogamba nti oba kakalaamu ayinza okukiŋŋamba aba ayinza okunnyamba nedda osobola okuba ate ng'omutuukirira ye n'akubuulira ekituufu ekiriwo kuba nze siri musawo muganda siri musheeke siri ki naye jasi osobola okuba ate ng'okozesa oyo n'akuyamba ekiba kimulemeredde asobola okubuulira omulala asobola okuba ate ng'akuyamba obulamu ne butambula oba okitegedde SN Powers akashumadamu Johannesburg nkubuza akanye South Africa webalinye badde akuba ate nga naawe otulaba kongezi konako olwoba amacyago nako yonna yonna w'osinzidde okuba ate ng'otulaba bidiyo eno bw'ekutuuseeko onako olwaleero tuyina amazima ge tugenda okuba ate nga tujja eri bannayuganda naye ndowooza nenaye nfuukidde ekizibu sikaaki
Naye kanje. Anyway, tuina amazima getugenda okuja onako olwaleero amakusifu. Agade gatambulira mu bantu abenjawulo. Naye nga boli awo batono nya basoko kwatenga batubulira amazima. Yandi tubulira amazima munyinyi bo yajja yali mu kiwango oba yafulumye no fuluma simanyi. Achali natamula na oba na asirikira ddala nga chaine bizibu ebimutawanya. Nitategira kiki kitofe chaliwo. So nina omwami getugenda okwatenga twegatako. Omwami ono gwe mulaba nga tetulaba genda wanatandika tubulya kiki tuwogerako agira soka tubuzeeko abalabi baffe abalungi ku channel ya fene ya Uganda Byogere nsanyusa nnyo kuba ono era muganda Kakalaamu de answer we bali kumpa mukisa amanya nze Bangoonza Thomas kansala omulondo omuluka gwe wandegea ku kadi oba flag oba ticket ya National Unity Platform mbadde sentebe wa ero siwanu mukatanga omuchimwanyi wandegea era nebaza abantu bangolo kuba nti bantademo obwesige ne bansindika okubachikia kugomboleka wempe neba za President Robert Chagulanyi Center mune National Unity Platform ntio tukoze mu omulimu ogutagambika atena abalabi bafaba basinzirira mu gwanga Uganda nebelwe gwanga Uganda mwe bali kulabi kanti mugoberere ensonga okay Kakalaamu sebo nawe nkweba zoni na ketafali mwe bali kubatafali ku ghetto lunaku lumunkera nezinyengenda koko mukatanga nikusanga nga bakujiri bakuzeno bakuzeno cheya lengamba msajja wange chinde atenzira mu kula bangu kubia masuti Nene wabera wachi ya mani wabera anga simbati. Hei katifaba. Aba geto, tuwa galoku laika ntujia hifana ncha geto. Geto so wolo kubida nga buuli Kakalaamu. Mustairo yoni ingo uli smart, yes. Uli mo art. Yes. Yoye geto. So katituwa chusize hifana ncha yoda tuweba za nyo. President Robert Chagulanyi Center mo omulimu. Watu kola mbuli rucha. Era tuwebaza na abantu ntife tugenda kuyimirira wo. Yes. Soka twagala geto tujiteke waggulu. Olwe tujiteka waggulu ne gwanga Uganda lija kuba waggulu. Kubanga ojitunde bitundu 7/10 mu Uganda muno geto. Oba ogenze ku boda, oba ogenze mu kibuga wakati, oba ogenze mu byalo. You're not least waliyo attachment ya geto nene nnyo. Yes. So insonga lwaki twavuddeyo. Era fe tugenda kuweleza geto. Ai mubulingera yonna. Yes. Anyway, abantu laba omwami ono gwe mulaba sebo abali no luyimalwa Badman from Kamocha. Eyo geto je bakulya mu luyimbo olwo era eyo club yali je bakubira ibikonde bagita bati Rhino Boxing Club. Rhino Box wawe bagikolira uno yatwalayo era abantu abo yaba training abasinga. Ezebikonde. Yes. Era bobo ento inza kumalaga mwanganga bocho. Era oba mwagalo kakasanti omusajjo yakolamba mugalire mukalumu kamone president ne Museveni. Oja. Mutandise. President wange Kyagulanyi bamugalire mulumu emone ne oba wadda kikatano butano weza. Kifo kyaffe kirungi nyera tukyagala. Era coach waffe coach Mude Robin Mude Ntambi Robinson. Yes. Yabadde omu kwabo bakwata. Ku trail ya President Robert Kyagulanyi Center mwera bamutadde ku Monday ya wiki eno. Yavuddeyo ekitalya naye akyali strong era basinkanye president bawayamu ejimu yaffe ekyaliyo era ekyagenda mu maaso abaana abo twagala tubawanike kubanga gugumu ku mulamwa oba agenda president Kyagulanyi gy'alina ey'okututumbula abaana b'ebitone nti Kakalaamu singa tewavaayo mu ghetto n'ofuna omwaganya gw'oliko kati osanga nawe insite yali kutegedde so twebaza bwebaza olw'okuba nti abantu abo tebalina nnyo nkokola amanyi nkokola nyingi Kakalaamu obeera oyina agamba Kakalaamu lwaki akikuba nnyo so twebaza bwebaza naye nga ghetto gyeri ghetto eri mu mbeera nnungi era naffe gyetuli yes kale tugenze ku mulamwa nga tuvudde ku biri bye bakukwata sorry bakukwata nakula banga bakutambuza eno neri drone zifuse drone mu gwanga Uganda oli ne wabakubanja mugane Kakalaamu aga nti wayi Kakalaamu oli ku simba awo nti ye ejango jja kulaba drone yenziru gavua no kutotalo masa oyizo muga manta nkusonyi banja ndi kusonyi so mbere era naba mukuboyo wade babanja abandi bakwiso mukisogo ndi owayi sente kanseke mu drone delivering omanyo ita chazunye oduka onata kwata simu mu mwambo wayi nazibe wade bazikora ari abuli zi drone wajiyingira mu kiki kiri mu ndo mbere ya drone famamu kubasaji abazigenzemu ndala bali mu struggle eno fetu yenzo kubulira kubanga ekikwaniriza basoka ne bakubika ku maaso. Soko kwatibwa abantu b'otamanyize kati bankima mu ghetto awo mu office abasajja 10 nga bali mu ngoye za civilian. Bwe bankima awo waliwo abantu bange ne bekengera ne balaba omanyi kati fe mu ghetto. Fe tubuyita busajja. Obusajja obwo bujjamu obwo kasita bujja era omanya nti kano kasajja ne wayambala atya ne wabali mu suti oba ali mu kyomanya nti kano kasajja. So baabwe kengera nnyo
Na hini bundia ni munga antipagonza tuwa kuchu ukula sebo. Tuambuke bulungi kumeini wali. Molo kaza fizikulu ndi denga. Wali wo drone. Ni molo kezabuli jobidi. Wali subaru. Zili tinted. Abantu wangevale mezamunyo ni wakuba masasi mubanga. Ni vanteka moto kezo ni vambika. Era nagenda nkubi bwa sebo mugana ni KAKALAAMU. Bagina bakukuba. Bagina bankuba. Tewa kukiriza kulaba mabega uba maso. Kagamba buli wo chuken sobi yona jokola. Gujemigo jokola. Jofuna. Nti buli lwoki ukogeze kubanga alabe mabega luyiyo bangumye kiri kyonna kyonna kyangua cheba kuba so tuvumirira okutulugunya okwenkani dawo eranze kyanta asabantu nti we bali ba parking zawo ndo balanga baguddewe motoka mulimwe mundu atena bakute mundu bali mulya tebamanyi be kapise maski ne bagoberere molokezo ne zine toloza Kampala wonna pakaezantu sentinda okusiyayi Iraba sajabo, kusiyayi, nizija kwa statement, ngabambuza chagula nyebisewe yali afulumye guanga, ngabambuza afulumye kola chi, kwa gamba imbo zezo, nefe nzenemba gamba chintu chimunti, ensonga za chagula nyi, muzibuze chagula nyi. Neza bagonza, muzibuze bagonza. So mbele fana kwa wetyo, fitu waga loku fumidile bikolo ebyo, iraba chakuta bana bafibanji, bana fibanji, babale maza batadeko obulemu obwenkomeredde. Na efele tugenda kuva kumulamu wa Renson nganti. Omuwendo, wetu inzo kusasula mustrage no gwego. Ilaka KAKALAAMU tewe unyo kumanti tuli wano. Nibasa lako, nibasa ilako dala wano no kufulu manja. Aha, tukuagala. Kugamba, femisa angeja fenefa ilo. Bulichisera biba vitegeke. So mbele fana kubu etyo. Fetu wakala baga, njimana yako mkole hivyo KAKALAAMU. Tetugenda kupowa. Fetu liba na bageto. Tuine ngombo ya fenti, chetu zikiza. Tetupowa. Ilako tugendo tambulira. Paka nga tufunye uwenkanya mugwanga Uganda. Yes. Anyway. Omukulu Segirinya'S Muhammadi. Yes. Edobozi liye chebando. Update. Mr. Update. Akwa atibwa. Atuwa alibuwe chitalia. Avayo. Ebangu lenelo bajanga. Atipa mlese mkoti. Nga ainengirija akwa ata wanuwati. Na akwa ata kukutu. Na akwa ata kumutuwe nga laganti ainechi mbonya abonya bambi. Bwa avayo. Amangu wago. Bamuwa debeiro. Ate mtu baba tugamba nti adusidwa mudwali ali bubi nya afa agenda ensi ya sigale egamba nti Segirinya'S yo nena bwali bukodiyo bwakweli pana kuva mu mberere ya kidanda gye yali alesewe ye bipapula ebyo mtu wala muki okumugira ebyo buyigirize ebwe nti tebuwera bulungi mukasera ako nkulaba otudde mu ambulance bakukuba ekifaananyi ngo omukute ku mukono nga waliwo akutte ku mutwe wano bwati ambulance Segirinya'S bamutadde bamuvuga direct bamutwala Nairobi gye bali bamutwala amugane KAKALAAMU de answer n'abatulaba njagala okusokera ddala okubeba ze sala ze bawa Honorable Muhammad Segirinya'S Mr. Update omwami oyo tumumanyi ng'omu ku basajja abalwaniridde eddembe kumala ebbanga n'eriwerako yatandika mpola mpola ne bawanga bamunyooma naye nga message agigusa n'ayisaawo Echo abantu ekibanyigiriza nze bagonza ndio moku basajja bali mentored by Honorable Segirinya'S Muhammad musajja mwemba mujukire misinde jali ku parliament twali naye yemwa bawe nyukanga baga ngumba kunywa mafuta ga twagenda onanga anti bagonza nambe mu emisinde gitegeke ebere kumpya ojja jingiza mbo yingiza olo twali tulwana okulabika anti komo ku myaka Terisibwa twali kurediri boni campaign ku parliament nga twagala buli mubaka ayingira ko lutwali tusubira ekiteeso ky'okujja kwoda paper ati nga tetumayo bakina jja kolo ne kyali mosaikiro okujja kolo ne tugenda ne tufuna bulediri boni zaali mpitirivu twali na rediri boni bitaano abiri ezaba bakabonna n'abasirikale benyini twali tubatekedde kolo rediri boni so ne tusaba tuziteeke ku gate buli mubaka alage side jagwe y'abantu obe ya Bosco y'abantu obe ya Museveni so abafe twali tubasubira okulai kanti babwesiba twali twakawako ndoza bakanga 10 police yatuganya yatugamba nti wai katubusule babula bida kukuba wanere misinde kolore na manya nti Mr. Update alabeka ainaka kwate ku basajja bakiprotich ba Hussein Bolt kubanga nze yandeka Iranze chanta asanti wali uka boda boda kumpia. Unaye misinde jiawenyuka. Nenga ali activity nungi, ila message jiaita. Yeah. Nga tulu wanyisa, ukula wikante baji kuata ku. Ato ogwa TV. Ogwa TV, ila tuwa hitu wanyisa digital migration. Yalieze ku TV oko, chenakole chama nyi TV ze namuwa. Ila nakati omusajjo na mugamba zivanje.
ne yagana yo sanga mungu ngija musasire nage na parliament osanga tv zijja kulabika anti kubanga tv ezo twafuna abantu abali te bakanya nacho ni batugana nda segirinya ne bagoza katuzibawe munatukayo mujja kulabika anti twabagamba akatugende tulago butali motivu zidde naye munange abasajja twama anti na baba sirikali ate bali bagala bwagazi TV ezo bazirabira kiwabwe so mbere fana ko bwetyo nakati bazisigaza ogera nonga mambo msaje ya commentary nga naye ngeri otula nawe ngoyogera ne segirinya temwina njya ulengere je mwogera nje mwogera msaje segirinya President Robert Kyagulanyi Ssentamu ya mwakadi eyo yamutekamu kigambo bwesige namuwagira nga mazo mwakadi eyo nga alaba ine kifana nkyo muslimu no wabulijjo msaje alwanirida abantu ate ekirala buli honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu lwatula mu meeting eri mu segirinya okumutunako obutunuzi bwati stress your name ugwako nalabira ddala ngo musajja segirinya ne wamubuuza bubuuza ne wamugamba nti segirinya tuwe update ku nsonga yonna eba eriwo egamba abasajja ngaabo tubeetaaga olw'ensonga nti tulina kubeera banyiivu buli ssaawa ekintu kirina okuba nga kirimu vibe etusobozeso kitambuza naye nga neebaza abantu abamu essaala era we mbadde ngenda okudda ne ŋŋamba wali mu ambulensi musajja yaddala kituufu yali mulwadde oba tugende n'ensi kye yali egamba ddi oyo segirinya musajja kyemumanya ebbanga lyempangadde naye mugumu woolaba mukubi emiggo emyaka kati 15 emyaka 15 nga bamukuba miggo bamu pepper sprayinga na yenga ulaba chasta ninze farm bino ebya haiti okuwanvu byo yabivako amasuti gibamu yuliza gutobala na ye ku mulundi guno musajja yakwatibwa nga alwanirira obuwanguzi bwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu atenga alwanirira bannaffe abakwatibwa bali bavundira ekitala ne makomera amala nto kya chambers zenjawulo kulabika nti batebwa kubanga balangibwa bwemage yaboyebwa abasirikale ndoza zali kabanga litaano zeetola mini price wona wona okwali sero ne bamwetika twali iko kolo ikolo sali ko sali ko rensonga anti yakola activity nga ya one man army tuchiita cha one man army yagamba kageso obukodyo bonna bwabadde aize mu trailer na buli kimu era ekitufu yateka resistance ya amaanyi abasajja mu kumukwata bamukwata bwine bamukuba kabangali era wano mu kabuto buto wano ensonde yajikuba kabangali nga bamwetika twatuuka ku CPS ne bagaana okumweyimirira ne wankubadde yali mubaka mulonde ate nga ali ku kkoze y'abantu entuufu emu bwa ssemateeka mu kkooti ne bamuwalawala segirinya ne bamulimandinga ebbanga ne litali ttono baamuwa wiiki eziwera so bwagenda ekitalya butereevu era omulamuzi yamugamba nti nsaba okkirize neeyimirirwe nfune obujjanjabi omulamuzi n'amusindika ku alimanda ekitalya ekitalya embeera eriyo muganda wange bw'oba omanyi geena yokunsi lyekomera lyekitalya nti omuntu osobola okubeerako mu kapolisi sero n'ofuna woogeka oluba naye ekitalya baali design nga linyirira kungulu naye embeera gye lirimu mbi nnyo bw'atuuka ekitalya baamuteeka mu ruumu yeye kati baamukkiriza kubeera naba edi mutwe banubian litiimu eyo n'abalala abalwanyi abaali basibiddwa eyo nteeka mu ruumu eyiye segirinya neyeyongera okuba obubi segirinya n'asaba bamukkirize kubanga twali tumutwamukyalirako ne tumutwayeko ne ku bintu n'asaba mukkirize afune omufumbi owuwe so si ngata yasaba aleme kulya mmere ya prison ne bamugamba nti sebo segirinya obubaka bwa paalamenti n'obwa segirinya n'obwa misapuleti bwakomye ku geeti engira ekitalya so ne bamukumira mu rumu eyo nga babamuwa emmere kusegama yasooka n'agizira omulundi ogusooka n'ogwokubiri naye era n'amalirizanga agiridde yali asiiba biseera ebyo naye wegejagenda nga mukosefu n'amaliriza nga alidde emmere kati ffe tuteebereza okuba nti mu bye yali osanga temwali bituufu mu mmere gye yali ana kati kiri ku likodi tetumanyi kikyali mu mmere gye yali kubanga bwe tujja ne tusaba okumweyimirira ku video conferencing ne bamuma omukisa nga kkooti egamba nti bawulire omusango gwe bwe bamala owulira omusango gwe olwo baleke bawulire okweyimirirwako ate tutwaliredde so mumbere fana ko betira yazibwayo naye bamala omweyimirira twakima segirinya Muhammad twamukima kawungezi kuba kwolwo era abantu abali bafano bebatusondera ssente kkooti yali nkambwe ennyo yatuwa cash bail ya miliyoni 3 naye ne baza bannayuganda bakola kye mwasobola ne tuzisonda mu dakiika 3 eyo mukyalo oyo munnange twamwebaza olw'okukontributinga naye ndowooza oba teyasanyuka kuba ntwayogera omuwendo gwe yatuwa
na yera mumbere fana ko mumbere fana ko bwetyo Segirinya mune inavayo twasanyuka ngatumanya omulwanyi wafa koze ki atenga tumusubira no tubulire bibadde kitali kubanga waliyo banaffe twamukima ku boda boda olensonga nti moto kajamu yali mungi pichine zisimbulirawo wezisimbula ne kadi city ka banka wetwa batutere budde bali buwungedde mu kosawa nga 10 twatuke kitaya saa 12 ba osi prison ne bagala okutuga no mujja ntwanga nti awo yutachali musibe koti ya muyimbudde da mutewa jo ne bamutuwa kusawa wonge kuno kiriza muyemu enkuba ne tukuba mukujja okusange okusinkane moloka mukubo enkuba bwetuko ntoloza nti a musajja oba nkube ne yatukubye yamuletedde molu sujja neera yavayo nga tali bulungi nga inatandise okuddugalira ddala face eno bali wa mpepa spraying already skin yenu nebange itandise kufuna infection newe yagende eyate mbera nesajjuka Segirinya omusajja abadde asobola okuwenyuka obuweo nga emwamula mu video obo omusajja abadde ayogera nawe inoga nti yes yavayo nga tachasobola kulabika nti ayogera ekigambo kyonna si kuba nti atidde wabula olw'embeera gye yali nga mugonvu nnyo so twa era tetwaswa na muvuga ku boda twayimirira awantu ntulinde moloka nejja twamutuusiza mu ddwaliro eddwaliro twasookamu embeera gye baamulabiramu ne balaba nga yongeddo waliwo eddwaliro awo empeerero sijja kwatukiriza linnya ewe twasookera ne batugamba nti omulwadde ono tetujja mmusobola tusamwongereko mu ddwaliro eritusingako etumuza era ku Entebbe Road ya okuseka hospital nga mwana mugenze mwambi ule nsolo banga mchali moto nga kolo lunaku bamutalwa lwali lwa kutano lwali lwa kuna remember lwa kuna lwa kutano something of that sort wetwa mujeri wetwa mutuza mudwali lye kire ekyo enkera walo ne batu referring ku dwali lye ddala etumutwala ku dwali lya seko hospital giyasibo lwa kutano no lwa mukaga embera ne yongera okusajjuka Segirinya ntandika okufuna kwegamba embeera y'okulabika nti ayina ebintu ebiva mu kutu bino bye mbabulira ge mazima lwakuba nti engeri kakalaamu oli wakerane omuntu bwakera natakulya ku mpewo engeri gy'aba yamanyira okulya ku mpewo buli lunaku oba buli saawa programu yeero etuuka ayinza okugamba nti ye kakalaamu lwaki tazze so mugamba nti mana inange nafunye omusujja kugamba baabantu balowooza kakalaamu mwe muli oba na living things nti kakalaamu talina kulwala programu bwetuuka ateekwa buteekwa okubeerawo so Segirinya bange lyo n'abantu temumulabako nti alwadde amaze omwezi ewiiki ku kitanda olw'ensonga mwe musajja abadde abawa update dakiika ku dakiika lunaku ku lunaku ssaawa ku ssaawa ya so mumbere fanako bwetyo Mr. Update oyo musajja wattu nze kennyini nayungule ziga nga ndaba embeera gy'alimu sinungi kubanga omuntu yagenda ekirala nga ali bulungi okukomawo ng'olubuto luzimbye nga ava amasira mu matu amba yafuna obulwadde obutali bwa bulijjo era eddwaliro lya Segirinya hospital nelimugamba mangu nyo tuyinza okukola ku referinga ku ddwaliro ate eritusingako eddwaliro eritusingako wano mu ggwanga oyinza ogamba Mulago National Referral Hospital naye ate nga nayo kenyini teyinza wadde okuhandolinga kebe kwota y'obulwadde obwali bumuluma nga omusajja yafunye embiro z'otalabanga nga tasobola kulya kandi twateekayo kekadda so ne batukolera pepa wakamangu nnya tulifaringa era ku lunaku olwali lwa sande olwali lwa sande ndowooza lwe twamuwerekera ku kisaawe naye nga mazima gali nti embeera gye yalimu nga tasobola nga twali tumanyi ne kunywa nti bajja mukkiriza ku boardinga olw'ensonga nti kampani ezo zikola ng'oli mu mbeera mbi yinza ogamba yinza obutatuuka naye Mungu yatusaasira ne batukkiriza n'agende Nairobi Hospital mugendera mu Bombardier why twa boardinga Kenya Airways kubanga yali eddako so omulwadde olw'embeera gye yalimu n'atuusibwa Nairobi Hospital yafuna admission ne bamukolako kwegamba okukebera okw'enjawulo baamukebera omubiri gwonna bamanye eddala obulwadde buvaawa ne basuuka bamunuunamukko fluids ze zaali zimuva mu matu masida ago naye nga banoonyereza infection eyo ne cause eva ku ki naye ne bakizula nti ekimu ku bitundu bye eby'omu mubiri kyakosebwa ekibumba kyakosebwa nga kyekuusa ebyakikosa byekuusa okuba nti yalya ebintu ebitali bituufu omusajja yagenda ekitalya nga mulamu bulungi eyo gye yaliira ebintu ebitali bituufu era ne bamutegeeza nti option eyali eriwo essaawa eyo yakumwongerayo ate mu USA nti nabo bakendeeza bukendeeza ku bulumi
Na ye imagine omuntu okuteka mu kyuma kikunune mu masiro bulumi bobo oyita mu ebyuma ebyo jukira radiations zaabyo na buli kimu nabo byennyini birina effect kuki ku mubiri. So abantu ne bagenda maaso ab'enjawulo okumusabira ne tumulombere dduwa okusaba okulabika nti Mr. Update atereera. Gwe okoma Seguku. Nze nakoma ku kisawo Entebbe nendabika nti mbagaliza olugendo olungi lwe baatuuka twali ntaki kumpi buli lunaku nali nteekwa okwogerako nabo olw'ensonga nti bantu bangi baali bambuuza waatuse n'obujjanjabi naye nasobola okwogerako naye nga wayiseewo ndowooza ewiiki bbiri ye nga ye nali njogera n'abajjanjabi naye okwogerako naye ku ssimu zaali wiiki bbiri ng'olwo atandise okufunamuko kangubanguba yali ku muggo yali akyali ebiseero yali bamwongeddeyo ng'ali USA ne bamwongerayo okutaasa obulamu kubanga e Nairobi by the bamuteekako mu ICU emirundi egisoba mu esatu kubanga buli yava mu kyuma ekyo kyali kimununamu amasira ago ng'ayisibwa bubi nnyo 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 embeera yekagamba yali etabuka buli kiseera naye nga esaala zaakola kini n'abasawo e Nairobi baakola kubanga yeetoolwanga abasawo abali wakati wa bataano ku mukaaga era biiru ya Nairobi yali nene nnyo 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 naye twebaza buli omu yenna eyasobola okukola kye yasobola ne Segirinya n'akwata katono ke yali alina Mr. Update kulabika nti at least obulamu bulabika nti busigala nga bulamu naye nabo bawumuzika bamulifaalinze e USA kubanga exactly nga bamulifaalinze USA obe buyindi okufuna further treatment kati nga amalwaliro ge buyindi ga bbeeyi n'embeera ya COVID eno nga mungi nnyo buyindi yes kati nga US ate wali somehow better naye nga ekyo nakyo nakijjira ku mbeera eri mu ggwanga nti Segirinya toyinza na kwesiga ddwaliro lyonna mu ggwanga Uganda nti bayinza okukolako n'oba mulamu kubola bate ekomera mwe bakuteeka erimanyiddwa nti gavumenti eno erivunaanyizibwako gye wafunira ebizibu kati oyinza otya okwesiga amalwaliro so mumbere fana ko bwetyo nali faringibwa e USA yabadde afuna treatment era n'okomawo okulayira twamwegayirira nnyo nnyo ne tumusaba lisa ajja kuba ekirayira lyokaddeyo kubanga obulwadde kyazuulibwa nti ajja kujjanjaba okumala kaseera kanji kyemugamba ekiseera kyatuuka nga Segirinya ebyokulayira atandise obibaako yali tabidikira mu nteekateeka za Segirinya yali siwakudda yali siwakudda kati wensonga nti obulamu kintu kikulu nnyo omusajja abadde omulamu obulungi akoleredde okuyingira paalamenti ayongere okusitula eddoboozi ly'abantu okubanga wali tondabana kulayira n'oba ng'obulamu bwe bufunye ekyekango eky'amaanyi bwe kityo nti ebimu ku birwadde byebakugamba kakalaamu n'owulira nti n'owulira nga ddala essuubi liringa erikuggwamu era e Nairobi abasawo bwe bali bamubuulira report ku bulamu bwe kyamutwalira essaawa namba baafunanga ba counselors buli ssaawa okujja okumulaga nti obulwadde obwo bulwalibwa abantu gamba okumubudaabuda n'okumugumya era enkola ya Nairobi Hospital naliyokko ne Kazibwe Bashir Mbazira bwe bamuwera obutwa ye nasobola okugenda naye naye abasajja bano babadde nnyo ku lusegere abasajja omuntu kasitabira ku kkoozi y'omuntu wa bulijjo kakalaamu kinkakata kate bonna abasajja bamukawempe nange mwensibukera mwenzaalibwa so mu mbeera efaananako bwetyo e Nairobi tebakkiriza bajjanjabi kusula mu ddwaliro so baddayo ku apartment gye baali bapangisizza yo omulwadde asula alabirirwa naye embeera yo wetabuka babakubira era ne baweereza e ambulance oba wubba ne bakima Segirinya buli we yasimukanga nga atukira ku fayiro y'ekirwadde kye baamuzuulamu nti waweebwa obutwa era ekirwadde ekibumba kyakosebwa nga amaziga kyeyabaakola akatambi kali ke yagamba mumutwale ekifo tereevu nga amaziga kubanga olowoozaamu n'obibalabala n'ogattagatta n'olaba nga abasajja lwaki babaagala okutta olwakkoozi gy'oba oliko ate mu nzite eifaananako bwetyo so nga buli kiseera ab'eddwaliro basindika ambulensi ekime abajjanjabi bajje yagenderako muganda wange aliho Apollo abangi gwemanyi kansala we Kasanga tye gwemanyi nga Sweet Apple n'agenderako Robert yagenderako Kasaga muganda we sakuwa lono omukyalo magwe sijja kwatukiriza mannya si mukyala we gwe sijja kwatukiriza mannya yagendako ngo kumpi walinga mwanyi naze jali Sauda madada Sauda ngovude ku Sauda yo general mu struggle era ne Sauda ya mwega takole town kwa twa mwereka ku tsawe after like 1 week na again Nairobi narabika nti ayongera nayo kumuwe subi no kumujanjaba na ye
omuchala gota atukiriza chichi omuchala oyo sija kuingira munyebyo na ye embera ne yali mukulaira wano juzi asiyo yo by the way yali mukulaira njaga nango kiriyalinga yali oyo sister wa Segirinya biological sister yes bakwanga omanya ebintu bya maudi leba ngamba ajati okubera nga agenda kugundi ku kisawi abini okulaira eri ni wagenda Sauda madada nani yagendera ku yesuti nzo mu kubawerekera Segirinya mu swearing in naye kadala ndoza nze nali atenzije kukimana Girinya ku gate ayingire maya basirikale batukole kintu ekiti kyota lavanga wali Segirinya ne Girinya nagirinya muwalawe na Girinya so abamuwerekera ku parliament nzo mu kubbo ne Sauda madada ni nuwa mutwe Nuwa mutwe. Kila bevamutu sakadala, bevamukwatira paka wali ku podium ya swearingira in. Na ye mbere ya Segirinya, sokera danjaga utegeza abantu banaye bulwadde tuleme buzanyiramu. Abantu kakalamba manyife tetulwalo bagwiti mwete mulwala. Kiringa kati President Robert Kyagulanyi. Singa bamala ebbanga tebakkiriza. Kwamba abagala basoke balabe bakakasenti dala. Kala mulodo wa Segirinya mulodo ni inga mazimagali ya lwala ngira cha hava kula bikanti ya kuati wabubi na ate kibwe chitalia awatari wa dobu janjabi awatari wa dempeke ya panado atira na alwa kwa manevamu luisa yunga batadewe miziziko na hava yunga na mario gawa nutigani za kusovola bulwadewe erobu bulwadewa bei nyonyo kubani saa wazino achari mugwanga na ye akola nsobi yali atekedu kula bikanti agenda roku bilo vanywa rukulu ndaba speaker woku wabera mufasiting ya parliament na ye teyasobola so mumbere fana ko bito sawo inage na kuyongera yafuna obujanye na FC Girinya twebaza abantu wa campaign north abamutekamo obwesige ateera fobula mbo kikulu nyoje tuli nti Segirinya wabera uyo mukubasajja ensi yonagwe badete subira ndasotu ka parliament na ye mulabye mugoberede mulabye wavudde so he has an inspirational story to tell yengo omuntu chakulabye ko chamanyi asikiriza abantu bangi atayambye nnyo abantu ababulijjo mu kawempe north jakikirira kati saakone gwanga lyo nokutwaliza awamu so abantu bwe batutuba tubetaaga era yaina katabo ke yali agenda okurelizinga ke kitali ya prison sawe nage na kale lizinga embera abana gye bali bayisibwamu okutulugunyizibwa okujuddeyo nti naddala bano abali aba struggle abana abayina side gye bali bawagira nti bali bawagira enchuka chuka so mumbere fana ko bwetyo twagala kula ikantu sindika message ya government tifi okusokera da bagonzere metu labanga balife tu supporting a cause yabanagana nafe tuli ba victim of oppression kakala mwaja mugeto mukatango sanga abantu yonga bali bubi omuntu aswa kuwerera mwana omuntu aswa kulya cha abantu aswa kolero kone ne ku story ngenda kudamu ku chalile ko wanse yes so ebintu bino byetuli ko kakalaamu sibya muzanyo Kyagulanyi yali muyimbi nga superstar buli kimwaki na nene ava yera tumwebaza so namwe bakakalaamu tubebaza olokuwa nti mutu wo mwaganya abantu batya ne ku page zaabwe kati Uganda byogere toyinza kutya kuchaza bagozo ba Segirinya era singa Segirinya badai na ina amanyi na kanguba nguba yali badakola ki era we namugaye nti wayi mugane kakalaamu akunonya na abagonza sija sobola na yinchikirira so mumbere fana ko bwetyo tumusabira sala suke nenga yafunya obulwadde obwebbeera kijja mutwalira wakati w'emyaka omunana ekitone nnyo kulabika nti at least atereere era tusaba busabi kubanga bode Uganda ziri sensitive waliwo bebamuganya okulya Segirinya abadde musajja nga ayagala nnyo kasawuna nga muyambayambako emigga egyo omukyala yanyigga n'anyiga obukongovu nawulira ng'akoze eki kyali kinaatera kulabika nti kyawula maka butereevu kubanga buli lw'omugamba nti aŋŋenze kutesa ku City Hall n'okomawo ng'ate obukongovule amasuuti ga bitundu omukono tagulaba era olumu yagendako nze yansinkana endoozi oba omukono baali bagutemyeko obutemi ng'essuuti yabaddemu fiiti ng'omukono gw'ebise gwonna neŋŋamba banaye omusaayi naŋŋamba bagonza mva ku CPS saawa bbiri zaakyo so mumbeera efaananako bwetyo musajja alwanye nnyo kulabika nti ate agendagenda maaso era saagala abalabi baffe bonna ne bannayuganda abali eyo balowooze nti Segirinya mbu yali mu kazannyo ka byabufuzi simanya mpapula Segirinya ye musajja abaddaga babasalizo okuva ku P1 mpaka ku university Segirinya ye musajja y'omu kuba MPs abalina international qualifications so kizibu okuba nti
taina buyigirizo ba qualifications za parliament kachoko byo kulonda kavayo ni kaka kasanti musajja ya nominating wa mbutufu na alonbo wa mbutufu ere mpapula zonna yazituwa ekira la Segirinya'. Kakalaamu nkubulira mazima Segirinya ali mwa babaka nga 12 kwa 3 na 5 abafa beni UP basajja bali very bright and intelligent kubena ari mu Segirinya ali mwa babaka ndozanga nga 10 nokusobyo era ebintu byagenda okukola mu parliament binji nyori wa febe tumusubiramu na yake nyine ntekateka zaina intono Segirinya muntu yagamenti motoka sijja kulabika anti sente ezo nzikwata zonna nze malire monga Segirinya wabula nga sina kulwanyisa kujja osendeza motoka buli myaka nso kenzi kwate nze mbalagache zino kulanzi wa abantu abo abanyigirizi wa bali mbutala abantu bafa ba wansi so omuntu bwato fika we mpete tsola mulabika anti tumu missing watumusubwa era ebyo nabyo nakagendere kakulayi kanti batusubwa omuntu abaddajjo tuweereza wakati mu bwesimbu ng'ate ayimirira oba anywerera ku nsonga ezaleeta Robert Kyagulanyi Ssentamu era neza ayimiriddeko. Wakomyeddi okwogera naye kati Segirinya nabadde twalayira era twamala okulayira ku lwokuna olwokutaano nali neno olwomukaaga neero ku macanjo geddemuko naye embeera itennaterira naye alina amakerenda ge yaweereddwa agamuweweeza era singa amala wiikisi bbiri ng'akyali mu ggwanga embeera ejja kusajjuka era nja mmusaba agondere amateeka g'abasawo adde afune treatment ajja koma wayongere okukiikirira abantu bafa ba Kawempe North ko n'okulwanirira enkyukakyuka mu ggwanga Uganda ebifaananyi byentera okulaba nga bitambula nga biraga essomero yazimba essomero Segirinya alina orphanage aina nyumba za ufanyaji zali mu kumaliriza kwegamba umusajja plan designer za amanyi nyera tusaba mu kama katonda yongero mu kozesa no musitula yes mu mulabi abadde akola charity yes abadde akola charity charitable work agwakoze mu Kawempe fitukusabira busabizi Segirinya Mr. Update aina Segibox sawa yonage na jiro nchinga Segibox kugamba yasaze Segirinya Segirinya najita Segibox nti sendeze mu lukazi no zagenda kwata abawe ayagala buli muntu abenga savinga buli mweza afune report nti na savinga mu Segibox 12 agampe bwangenta andikwa nsobodde okusavinge 10 ngamagoba atene capital nga chaliwo alabo bakuongera mu kugamba ine nti katika nyingi mu Kawempe North ambulance eri mu kubo era bikaina atena na kutuka office ekola sawa 24 ya honorable Segirinya Muhammad so bema mukuba kulembeza abagenda kuwesa national unity platform HT wano okwongera okuza esubi mu bananchuka chuka na dalaba ni mugwanga yagaliza yagaliza abajewero senyonyi ba Mathias Mpuga abalondeddwa jewe senyonyi bamwadda ekyakosasi ba Mathias Mpuga ye leader of opposition ukibina kyovamu ndabye komera disegona wapaka ndabye ko banambeshi nambeshi ya deputy wa ye nampala wa woludo luvuganya nabalala bangi bindabyeko ngatumba umba njagala kwebaza abalayi bafa balonyi mabale kugoberera nsonga ku Uganda Byogere Kakalaamu the answer sebo nayo webali nyo bali dala kutuwa muwatwa era Segirinya sebo ngina muganti obubaka bomuwadde sala zo muwadde zituse bulungi njagala okwagaliza bannaffe abo abalondeddwa olwaliro mu kibiina kyange kya National Unity Platform obuweereza obulungi na dala mu offices ezo ze babongedde office ezo nene nnyo kati kosase kekamu kachika kwata ababbi ba sentinel mu omusolo public accounts committee obajite park era naye yo tuchuwa nti munamateeka gwe bajiwadde mira sego na jajita mira sego na jajita ambuza bulungi era twebaza ne president Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'emirimu yagenze maso nokukola fetch abeni yupi tugamba tuli government eruta maguzi bamuwadde eruta maguzi mulabe ko nambozi bamuwadde yes aicha paisha kabanda yes kubanga bali no busobozi ate wafe sister era brother wafe ba sisters ne ba brother bafe mu nchuka chuka tujja kolera wa mukaba benale mugabaliridde okulabi kanti batambula naffe tujja kubaniza kubanga twagala Uganda empya era tunava ku goole eyo tetunava ku kooze eyo njagala okulayika nti mbagalizo obuweereza obutuufu era obulungi bwe tubasuubiriramu kubanga ffe tusookera ddala okukola kwe kutambula ku values za National Unity Platform kulabika nti tuofaringa servant leadership era kye tugenda okutambulirako bbanga lyonna eri bannayuganda bonna bayani enkyuka era lazima tujja kwambala agamba kuna kayigira wewe najje ngaga lazima kasogea lazima manya nti
ndayide tujja kwambala engule aba abe wange wandigenda gala kubibaza bwebaza era nange sigenda kubera kansala wa wandigenda gala mbere kansala bigwanga Uganda yonna insunga niwe beri aruwa inkakatako niwe beri gomba niwe beri wakaseba mugwanga Uganda nga yakulwanirira dembe lya muntu njja kulabika nti nsitukiramu neyanza nyo neyanze ge abatula ku mukutu gwa Uganda Byogere no bamita kansala Thomas Bangoonza chikirira wandige yao msajja aina abantu banji nyo bageza ko kubatenga ayamba na dala obango ugeziza ko kwatengo ingira wanse yo mugeto osero kubatengo otegero muri mugetendo gwakola ne wandege yao winsingo kubatenga katanga katanga ao wasingo kubate chindu nga chikwasaganyiza mayo kusanga okubera mu bavubuka abo bubo tino babera mu ne byaddala sibyangiro no yaso kubaka kanyaga nti ah mpola mpola banne yatine bakulira mu so we banye badalo muri mugo okolo ogwetendo ona lebo Segirinya'S Muhammadi mugana ange nkusaside ko nyebe nebyo yitamu era ne nkwagaliza ekisinga kubanga tonina ako buzibu sikuina ako buzibu nganze omuntu njagalo yiteo buli kimu kyobala ne kinene kyendoza mu bwongo bwange nyinda abantu oyinzo kituukako nsaba kiyiteo katonda akuyambe mu ngeri emuva endala ogambye nti oli yali ku omukyala yaliwo gwe twala banga kidi abo ati ku madala ti yali mukyala we yali mwanyinaze mwanyina Segirinya'S Muhammadi omukyala sawe najja kuba mubalaga katumala okuva mbizo bye tuli mu nti omukulembe omuntu MP agenobera MP aba ino kulaga omukyala olwayo lwe byokwerinda era nange wange kakalaamu sinza mubalaga wabajali era nawe nkusaba kalaamu ebaye enkola muganda wange chusamu kubanga tutunuliddwa nnyo tutunuliddwa nnyo oli ayinza okumanya nti Segirinya'S omulume nyina kola kikankwate mukyala we kati Segirinya'S ebimu ku bintu byoyinza okukwatako nawe yanga n'obulamu bwe obututte ndoza ye mukyala we abaana be na fabulwanyi ne president Robert Kyagulanyi Ssentamu awafazali naye okuba kuwayo bulamu bwagamba nti twala munze oba obulamu twala mu bwange so bakazi be Bashiri bonna we bali kubabererawo inshallah katonda nabo alichikubalira mu ngeri ya mubendala amina amina kale nze kakalaamu de answer kula kutana nsi yange Uganda tamulani aji kaluyo mukisa mulombi wa dua guti tamulana ye osoko kwatengo mutukira ku number wansi wa screen ya osoko kwatengo mukozesa akuyambe mu bizibu byo mu ngeri ya mubendala mwena ababadde ko mwena ba team nza asose mwena ba team kakala walu abaga ba team nza asose ku commenting team nza abo bonna bonna bagala nyo mu ngeri ya mubendala mwe banyo mwe baidala kula kutana nsi yange Uganda ta 10 mpira ku 10. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.